musaaye mubbi mwenzi buli ekibi ky'omanyi. Banguddeko jangu tubale. Waba abawadde kakadde oba mitwalo 5 buli omu alinako omutwalo ogwo. Peter, nijo ina mkwano gwanyirira wati. Ayambala. Ayambala. Banangeje yakuli. Nange bano bonna tobalaba. Peter engeri gyasekamu. Bano bamukenera bansi. Amatekeeri. Omma. Gwe tewoomula nnyo olina omusajja. Musajja kinaawe babba mbifuluko. Zeeyiwota kumala. Ma, oh. Nefuna nomba ku bwenzi. Nefuna nomba ku bwenzi. Atalabika ayina sente. Ayina kirangira. Okay. Peter. Bano bajewa. Esti bade malese bakubuzeeko. Kale mugende. Mugende muve maso. Oli serious otugoba. Peter. Banange. Sente. Atalizaayo. Mugende. Peter, bino bye watuleseemu. Mugende mfano. Naye atugoba. Swalangako bwatamukenyo woona Peter nawe oli muziru. Emitwalo 5 atwadde etaano. Oze tutya nga tugambye eggwanga. Akatero biwedde. Naye kuzino sente buli omu alinako siringi olwolo. Ng'oluwani. Ye. Nabagambye. Nze ku sente ntabuganda. Omanyira. Gwe tontambaala. Olumba tokimanyi. Tontambaala. Tontambaala nze nja kukuba. Tontambaala. Leta sente. Tontambaala. Leta sente. Oyagala kulwana? Oyagala kulwana? Ati leta sente. Oyagala kulwana? Zesola kulwana nawe. Kati jangu. Leta sente. Jangu. Jangu. Leta sente. Jangu. Nja kutuulira ofe ekiziiro. Jangu. Jangu mwana tomanyira jangu. Abadde wano nga temuyina ti. Jangu. Kati sega sakututi. Basente. Wanti ankoledde ku bulungi bwange lwaki okodde ku bulungi bwo. Basente. Nja kukuba gwe nze. Basente. Nja kukuba nze tomanyira mba. kakube naawe. Omusobola naawe. Basente. Bosa siri musanyufu. Ndi munyivu nnyo. Ng'obuzibu buvaako gwe kennyini. Nugodda mu ntebe kwewujja olimu AC zikuwujja. Olowooza wamalako. Totutte buvunaanyizibwa kunoonya baganda bo kubakumaakuma. Gwe n'olowooza nti oli bwa kitalo nnyo. Nakutunoonyaako. Nakuba kiki tuli odda mu ntebe kwewujja bwewujja. Gwe n'olowooza nti buvunaanyizibwa bw'olina. Olinganga yafuna essanyu nti essanyu liwafuna nti mutamu wange bye yafa gwe n'ofuna essanyu obweyagala. Ndi munyiivu nnyo kati njagala kumanya bonna ababanjibwa ssente zaabwe zaabaweebwa. Nabasasula.
Wabasasula? Nabawasindiza. Kyeja kati wabasasula. Oluzonge kakase nti manye ntawuli wange jaje yebasema gombe. Anakakkana. Yiyo. Esindaga kebera kola. Kali bino mbirabi. Maze okubira. Kati njagala mmanyi. Ono omusajja owakalubindi. Alwenda. Tomanyi osenga wakalubindi. Tukyamumanyira mumanyi. Omusajja okola buli gwayitako yenna amubuulira nga famire yakalisula bagibanja. Ate ono wakyo n'erinnya lyaffe. Wakyo tunoona wakyo obuvunanyizibwa bwo. Obwabwo olw'obutegeera nti obuvunanyizibwa bwange okusasula amabanja. Kati kyoka omusajja tumumanyi. Ngenda kusooka kumwekenneenya. Maloka kasaddala nti oba abanje. Kwalabika mubbi. Ebisi byakala. Tudemu n'okyogera omulundi n'ogumu. Gweke nnyini gw'owaleeta ekiraawo. Nekisibwa mu lujjudde buli muntu n'akitegeera. Nekirambika bulungi nnyo nti omusajja oyo alina sente ezimu z'abanja. Kati essaawa zino bw'omwamala kumwekeneenyako ki? Lwaki tokwata sente zino ozimuwa? Lwaki otwonoona? Kati ensonga gy'ali munyiivu nnyo. Buli lwenteeka omutwe wansi kati esobola nzijira. Naye obuzibu buva ku ggwe kennyini. Tutya obuvunanyizibwa bwo. Obuvunanyizibwa bw'olina bwoleka butwa mu woofiisi. Gw'olina okutunoonya. Ffe si ffe tukunoonya. Ne tukulambika nti ensonga z'ekika. Balina zitambuza bati. Wabula okoze kyamaanyi nnyo nti gwe bw'obeera mu ntebe ne weewujja n'olowooza n'obeera mu esi n'olowooza nti obuvunanyizibwa bw'olina obwo si obuvunanyizibwa. Obuvunanyizibwa njagala obutegeere okumwe baganda bo. Otegeere nti obuvunanyizibwa bwakuweebwa obututta oti. Kale, period. Ekyo kibasinzikakkana. Njagala kati mmanyi. Mukyala wange yafa atya. Mukyala wo ki? Kale mukyala tomumanyi. Mukyala wange Diana yafa atya. Era njagala kumanya. Yafa atya. Yaziikibwa wa? Be bajja mwamuziika ngati mwamuziika ku bijja tumuggyeyo tumuteeke ku bijja by'abajjajjaabe. Kubanga kali Yesu bw'ajali munyeevu. Naye nga munyeevu bwanyika buvako gwe kennyini. Butala buvunanyizibwa bwo kukuuma baganda bo. Kali Yesu bulaawo. Lwaki omubonyabonya? Ate mukoze ki? Gwe kennyini butatwala buvunanyizibwa bwo. Kati njagala mmanye nti Diana yafa ki era mwamuziika bwo. Sinti Diana nange sibimanyi. Nekyo olina okujja kubuuza mama mukulu oyo. Tombulira. Kati uli ombulira mu mama mukulu. Ndoto kiraba. Kati ombulira omukazi kisana kusira. Omukazi atalina kayisa wadde nakambe kati. Wogeza woti ombulira. Wati nijukiza omukazi we yatuusaako. Natuka okuba nti ankwatako nankwasa obuko. Nze nzikankane. Oyagala nkankane kugina emyaka gye nnina. Olw'okubanga gwokeke nyinenyini gwe kazaala bulwa. Butala buvunanyizibwako kunoonya. Lwaki kali Yesu lwaki anyiiga? Na kunonyeza lwaki baganda bo lwaki bakumakuma. Kati ombulira omukazi oyo. Kati okuva wano njagala mmanye nti mukyala wange Diana mwamuziika wa? Mwamuziika nze mmanyi gandi mama mukulu yamanyi. Nkugambe kyala bwe mwamuziika. Genda omubuuzi mama mukulu. Nkugeze namubuuza. Yep. Mbadde nsaba olindeko katono wabadde wali abakyaliyo. Waliwo byempulira naye siri musanyufu. Kati oli kuba namwandu oba oyagala? Ebyo si bituufu. Lwakubanga tukolagana bulungi. Enkolagana yaffe weeri. Tukwatagana. Naye nga sisibaagala. Bosa ntunulira bulungi nnyo. Era onneetegereze. Eriiso ly'omukulu awoddugala weewalabe. Abangi obasonga olumwe ekitera okwabikira. Oli ku kino ku kyennamwandu ekyebuziga ekitalina mpisa wadde nakamu kyoliko kyoyagala. Kale nze empisa zaakyo nzaagazaaki. Zikyenjagala nkimanyi. Ogambye ki?
demu mpulira okambye eki agwa bitandise ndiriso lya mukulu addugala ewana naye n'abato bwe kiri era n'omuto era waddugala wewanaba tebirina njawulo gyolaganda bayo saagala kutandika bintu byotosobole kumalako awo wootudde ekyo kifundikwa nze nekikukwasa era nyina obuvunaanyizibwa obukikujjako byonna byonna ebyakuweebwa byonna bikugibwako nga tonnaba kufuna kifundikwa wali onyirira wali oyambala bwotyo kati kino nkikubuulira saagala otandike byetogenda kumalako abantu abakulu bayina entondo bakolima ate ebikolimo bikwata posa weegendereze wande kifuuwa ng'okyeza mu ng'ombe kati ŋŋenda njagala owuliriza ebigambo bino njagala kumanya nti muwala wange Dayana yafa atya yaziikibwawa ensonga eyokubiri bonna ababaaliwa bonna njagala basasulwe mu bwangu ensonga esembayo enkolaganayo ne bannamwandu ekome mbagirawo saagala kuddamu okugiwuliza ensonga eno giwulirize bulungi nnyo twagala otunoonye siffe kukunoonya tukuwabule otukulambike bulungi kino njagala okiwulirize bulungi nnyo n'oba weegendereza kwata mu nsawo oggyemu ssente ezandeese n'ezinzizaayo ate obanga okukwata mu nsawo togezaako nompa ebinusu fosi noyina biteeka n'ez'okulya mu kkubo nazo nzaagala nekawala gwe zegwenendisa omanyi bulungi nkumanyi nnyabo omanyi bulungi zaani era nina buvunaanyizibwa ki ekyobuvunaanyizibwa ekyo kyo sikimanyi naye ze nkumanyi nga munamwada omukyala kalyesubulo ow'ebiziga tumbaavu bannamwandu babeera nga nze bannamwandu babeera bakazi bakadde ondaba ompunzise ze ndi mwana muto ongamba otya muno ndi namwandu wabeera yafa ngaafa era abasajja babeera wawakulayini onavaawo onaddawo ongamba muno oli namwandu netegereza tunulira bulungi simanyi ondaba ompunzise musonyiwe nnyabo naye nze nali manyi oli mukyala omugenzi kalyesuubula ali nakulabirawo nga tojja kunnyanguye ogalunyemu mu lugezigezi kalaki kikati gwanya nga nokuyingira kati kanyingire nkwatako ndabi oba ekyo kikazi nakyo kikakurra nkaaho kyona tikiina ngeso kiryankola ogwo okutokatoka kwonka hati nikibyakana bunu tikiri nfa akati ndooba omusajja akafa ekisiga bosi mu kika kyendiga akasajja kano sikaagala ate sirikaagala newalikota siri kusonyiwa baira kankwatulire kalaba obukanzu sibana kuba ekiina munsula ku bwa Katonda okoze ki amankola kugende onkoze ki onkontodde ngamba muwala otya nno gyendisewo oliote nyingire nedda sebo mbadde nsaba otulireko awo katono wabadde wakyaliyo abaliyo okola otya mbadde nsaba olindeko okwo katono kubanga mwe bwe mbagamba mulinde ate muyomba ne munyiiga ne muyingira lwampaka naye ate bwe mufuluma ne mugenda nze bosi asigala anyombesa weebale nnyo akuyombesa nze okuyingira mu ofiisi ye n'akuyombesa yesewo kati nno olwaleero ogenda kuntegeera ogenda okwongera okumanya nzaani oluyingirayo nenvaayo ng'akuyombesa nze nnindeko olw'okuba waliyo abaliyo leero ogenda kumanya nti oyo gw'osoosowaza nti boosi wo andi mu ngalo 5 eyo woofiisi mweyejabaatira njimufulumya n'agivaamu ate naawe wano ŋŋamba bugambi novaawo simanyira kaze kusabiriza busente omanyi bubeera mu kusabiriza buli ssaawa kamasikini kalaba obukanzu nero lwaki
ono omukazi omusayi gwange tegwakwatagana naawe naye kyonoonya ojja kukifuna. Kaninde bw'ogambye abantu abaliyo nze kantuule basooke baveeyo abantu nange nnyingire. Kati nnyabo oyagala nsigale nga nyimiridde oba ntuule wano wansi? Ssebo mbadde nsaba otuulireko awo ku katebe. Oba ntuule wansi? Nedda ssebo, tuula ku katebe. Naye nedda oŋambye mulina abagenyi bammwe abantu sinza tuula mu ntebe zaabwe bayinza okunsanga nga ntudde mu ntebe z'abantu noonye wentuula wano waliwo atuulawo? Nedda ssebo awo tebatuulawo. Mwali badde nno neesonyiwa busa ng'agenzi wala. Kino kiki? Anti abaagala kulaba boosi basooka wandiika wano. Oteekako amannya go, gy'obeera, enamba ye ey'essimu, ensonga lwaki oyagala mmulaba ssebo. Naye nga mmanyiddwa nnyo. Nga mmanyiddwa nnyo. Lwaki munjungula okutuuka ku ekyo? Nze okuyingira mu ofiisi ya bosa nsooke kuwandiika amannya nzinjiza bupapula mu ofiisi eya bosa? Anti ly'etteeka lya ofiisi. Tteeka eryani? Mulikyuse. Bwe libateeka nze terinzingiramu. Nze bw'oba bali tontegeera bulungi ndi muntu mukulu nnyo mu kika ky'endiga, ndi muntu w'amaanyi, njagala okitegeere. Nina ebifundikwa bisatu byonna byendiko, ebifundikwa bisatu obwalwomwa obudde bwonna nsobola okubulya. Ewa Katikkiro sikonkona, Ssaabasajja Kabaka amanyi erinnya alimanyi. Ng'onzanyisa kawobeere Mmengo sijjuza kupapula kuno nga mbujjuza wano mu ofiisi ya bosa bose bujje bosa wali badde wakanzigyeko dda. Sisobola bosa nga njuuzi bosa onjozi Tajjazi muwaayo. Tolina gy'ozitwala. Ate mpitaako genda. Saagala kutunulako. Omukazi gwe kankwatulira okuva n'olwaleero. Ngukolimidde. Ogenda kubonaabona mu nsi muno. Togenda kuzaala mwana yenna. Buli musajja gw'ogenda okwagala agenda kufa. Kati ono si musajja wange nga tannafa. Naye musajja wange nga tannafa. Kankolimira. Mama nkolako ngende. Naye kiwerabira binakugambye. Njagala mpapula. Togezaako nompa ebinusu. Olina okumpa n'ez'okulya mu kkubo. Kuba mutabani wange yansibiriranga. Ne bw'onoonsibirira. Njagala transport yayandeese n'agenda okunzizaayo. Wena gy'oli nemba walese nawe nakakajjanja kati mwadde zaaki gali miwo. Togezaako n'onsembera kuba nze ndi sezaalabo. Ojja kunsiiga obuko. Ojja kubona abona paka